we are verifying that the manufacturer if they actually ekitongole ky'eddagala wano mu ggwanga ki National Drug Authority nga kiri wamu ne poliisi kikoze ekikwekweto ku batunda eddagala lya gavumenti. Abantu 6 be bagombeddwamu obwala era ng'omwogezi w'ekitongole kino Abiaz Lwamiri ategeezezza nti eddagala lya gavumenti litundibwa bakozi ba gavumenti bennyini nga be bakolagana n'abantu abalitwala mu katale mu bumenyi bw'amateeka. Abamu erimu oyinza okusanga n'okuba gavumenti lyebeerese ne balibba ne balizayo katale naye tebafunangako olukusa tuwangako nga National Drug Authority okusaba kwantamu oba abawozimu layisensi y'okuyingiza zino vaccines ku katale. Ono ategeezezza nti eddagala erimu lisangiddwa nga lyaggwako so nga n'erimu libadde lisigazizzaako mbala okuggwako. Baleetamu mu koodi kyeni yaffe kulaba nti tulitereka bulungi nti lisigale nga lya mutimbo nga bwe tulwaninga pesi okulaba nti eddagala erimu okusooka nti tibaalijingirira kuliyingiza nga balowooza just kuliyingiza lwamukyamu kyokka n'okuba jingirire si jingirire erimu olirabye liggwako mu gw'omusanvu. Kikwewuunyisa lwaki omuntu akulukusa eddagala erimu wiikisi nga 2 okuggwawo. Abakwatiddwa bakuumirwa ku kitebe ky'abambega ba poliisi e Kibuli era nga Lwamwiri ategeezezza nti bagenda kutwalibwa mu kkooti bavunaanibwa emisango egy'enjawulo omuli ogw'okusangibwa n'ebintu bya gavumenti mu ngeri emenya amateeka. Era nitukwata ne vaccines n'ebyuma byabadde bakozesa okutegeka vaccines ezo nabibwamu obukadde bwa Uganda obulala 10 banabadde tukute bali kuwandiikira poliisi era afaayo yaabwe tulina kugitereeza tusindike wasabawaza wa gavumenti nga tunabatwala mu kkooti kuvunaanibwa emisango. Lwamwiri akinogaanyizza ng'ebikwekweto bino bwe bikyagendera ddala mu maaso era n'asaba bannayuganda okubeera abeegendereza ennyo nga bagula ku bantu eddagala lya gavumenti. Kimera David yakusakidde eggulire lino ku Racket TV Amalindirire.